Oli mukulaba Mo TV. Gaziyo kumanya kwo. Emikolo ku Mo TV ekutusibwako Mavi Home Studios, creating memories for life. Abatulaba tubaniriza nate ku Mo TV nga bulijjo tuba tuyingiddewo n'ensonga ez'enjawulo. Leero tugguse ne programu emikolo ku Mo TV. Programu eno si mpya, yes, twali twagiwummuzaamuko. Abatandika naffe gye twatandikira mugijjukira. Nate leero tuzze ne Teacher Henry lyerikola ssente MC Teacher Henry. MC Teacher Henry. Yes. Agenda kuba atutemera mu nsonga ezikwatagana n'emikolo. Basuubira okukola emikolo musembere kumpi. Biki ebitayina kukolebwa oba biki ebirina okukolebwa n'ensonga endala ezigwa mu kkowe eryo ze tugenda okuba nga tutunuulira olwaleero. Kati nga ye tubayita boogezi Balungamya. Omulungamya. Ffe be tuyita aboogezi naye ye agamba bayitibwa balungamya, agenda kuba atubuulira. Naye nga tetunnagenda wala, twagala okubategeezaako programu eno ebatuusibwako Masu Marketing Agency Uganda, baakafulu mu kulanga n'okutumbula businesses ez'enjawulo. Musobola obbatuukira ku mikutu gyabwe egy'enjawulo ne mubawa obulango ne bizinesi zammwe okusobola okuba nga baziranga ku mutimbagano. Teacher, Esebo. tukwaniriza. Naffe twesiime nnyo okutukyazaako ku Mo TV. Esebo. Weyanjulira abatulaba. Ali ku lutimbe lwa Mo TV erinnya nze MC Teacher Henry Birikadde nga ndi mulungamya era nga nkola ne Bazambogo Ceremonial Services wamu era nga sebo ndi mwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'omuluka Bulinda ow'ebyobuwangwa n'ennono. Ate era mu kkowe lyerimu ntuula butereevu ku lukiiko olw'essaza Buddu olw'abalungamya olutugatta ffenna nga omuwandiisi. Neesiima ennyo okubanga munkyazizzaako wano ku Mo TV. Mayinja mangi. Mune twali kitiibwa kitava eri Katonda. Kale. Tutandikire awo ndowooza. Esebo. Njagala tutunuulire ku mikolo egy'enjawulo. Naye okusookera ddala tutunuulire omukolo gw'okukyala. Omukolo gw'okukyala. Tutandike n'omukolo gw'okukyala. Esebo. Otunnyonnyolemu biki ebirina okukolebwa. Kati tutandikire ddala kuba akaseera ke tulimu ne we tujjaawo. Kati obukiiko bwatandise dda okulaba nga buteekateeka omukolo. Abateekateeka emikolo egyo ne bannyini gyo biki ebisookerwako bye basaanye okulowoozaako oba okutunuulira. Neeyanziza nnyo Sebo omuteesiteesi. Sookera ddala ogambye ku kukyala. Muntu yandibadde asooka n'ategeera okukyala, omukolo w'okukyala gwe guliwa. Banga omukolo ogw'okukyala bwe wandibadde obugenyi omwana omulenzi bwagendako ewa ssenga w'omwana omuwala gw'asuubira okutta naye ekyama. Ewa ssenga. Yadde kati ennaku zino ebintu bitusika. Wekanga nti okukyala kwandibadde kwa mirundi mingiko. Waliwo okukyala okwasookanga nga tonnagenda wa ssenga. Okwo tukuyita okwakiyita mu luggya. Okwo ng'okyadde wani. Abakulu n'abakulu abazadde be bakyala ne beeraba ne beeramusaako. N'amanya nti omwana wange ab'essayidi eno. Twakuyitanga kwakiyita mu luggya nga tebannagenda wa ssenga. Basooka ne balaba abazadde n'abazadde nti Marvin yakulaba owa Henry. Ki ekiri eno? Noono n'amulaba ne babeera n'okukyala ng'okwo. Ng'abazadde beebeesitula omuzadde w'omulenzi n'agenda omuwala. N'amanya bingi nga boogera. Oluusi yayinza n'obutamugamba nti kino kye kindeese. Ne n'ajja omulamusaako okumubuuzaako naye nga yayinamu ekigendererwa emabega ne banyumyamu ng'abakulu n'abaki n'abakulu. Esebo.
okwo kwe kwandibadde okwakiyita mu luggya. Ne tuba tugenda ku kukyala ewasenga n'ennaku zino era weekuli okwo okukyala. Okwo kuwasenga weekulikwo. Yadde nga bwe nakugambye nti ennaku zino ebintu abantu balina engeri gyabituttemu. Weekanga nti kukyala wasenga ng'ate n'abazadde bakola ki? Weebali. Nabo gye bali. N'ogamba nti kukyala nekibeera kale nga kiri matankane nga mpale z'abasembi kibuzaabuza. Kati tudde ku kiri ekyennono kyennyini. Omuntu agenda kukyala ewasenga. Biki ebisaanye okukolebwa? Kati tusookere ku sayidi y'omulenzi agenda okukyala. Bantu ki b'alina okutambula nabo? Bintu ki by'alina okutwala? Neeyanziza nnyo ssebo omuteesiteesi. Bintu ki oba mu bantu bameka era baani abandi badde bagenda mu mukolo ogw'okukyala? Ekyamazima nti omukolo gw'okukyala erangula nti kukyala ekisookera ddala kwandibadde omukolo ogw'omu nnyumba. Abantu abo tebandisusse bantu wakati wa 5 ku 7. Era ne weebuuza nti nga baani abo abandi badde bagenda, abandi badde ab'enkizo mu kugenda. Kisookera ddala omuntu omukulu ye mulenzi ye kennyini, kubanga era watali mulenzi okukyala tekukola ki? Tekubaawo. Bwe tumala omulenzi oyo tuzzaako mukwano gw'omulenzi. Ennaku zino mu lunabu best man we oba next man. Oba ffe tuzaga nti kalinnya muntaawe. Kalinnya munta. Kati bwe tumala oyo tuzzaako mwannyina w'omulenzi. Naye abeerako mwannyina. Senga w'abaana. Abo basatu. Bwe tumala tuzzaako jjajja. Ate nno ogwolaba jjajja yabanga muntu mukulu. Tujja kukyogerako mu maaso. Jjajja ng'omuvuddeko twabeeranko ne mukwano ow'omukago, omunywanyi ow'omukago. Ow'omulenzi owa famire. Jjukira nti nkugambye nti kuli okukyala okwakiyita mujja kwali kwaggwa. Katugenze mu kukyala ewaani? Ewasenga. Taata yanoonyangayo munywanyi we ow'omukago. Ye tajja. Naga nti munywanyi wange ow'omukago nkiikirira. Kati munywanyi ow'omukago jjukira naye aba ne mukyala we. Bw'oba oyise munywanyi ow'omukago ne mukyala we akola ki? Abo be bameeka? 6. Ne tumala awo n'olaba nti n'omwogezi ajjamu. Ensangi zino naye nazzi kuno nga tugenze mu bya nsangi zino jjajja yagukolanga ogw'obwogezi. Omulimu gw'amanga gwa jjajja ntugenda ku mukolo ogw'okukyala jjajja tukulembere. Naye kati olw'ensonga nti wetuuka nti n'ogamba nti neeri bayinza okuba beeteesiteese. Kati naffe tufune ate omukugu yandibadde omulungamya atukulembere tugende tutuuke ewasenga. Be bantu 7. Kati kirimu kabi ki? Abo 7 bwe baba nga weebali n'ennyongerako abalala 13 ne tugenda 2 ab'emikwano awo. Bw'oyongerako akabi nno ke kasinga obw'esooka ennono oba ogityobodde. Kubanga jjukira okukyala awo kyova olaba ennaku zino okwandibadde okw'omu nnyumba osanga ne weema. Kati tenti zibaawo ebweru awo. Tenti 3. Okwo ne kubanga sikola ki? Eby'omunju ne biggwa ne tumala ne tudde tugendako mbu kujanjawazaamu. Naye nga mujanjawaza nga mumanya nti nno mugikoze eki? Mutandise ogityoboola. Kubanga abantu tebandibaddewo. Ekyandibaddewo nti abantu abo 7 be bandibadde abo ab'enkizo. Nga era mweteekateeka mugenza okunyumyamu ne ssenga. Oba oli awo ali kulembera omwana omulenzi omutwala mbaani? Mu bazadde. Era njagala nkutegeeze nti omukolo gwabanga mukulu nnyo. Nti ssenga asobole okumanya oyo gwali kulembera. Okumutwala mu bazadde. Ennaku zino tugenda oba mu kwanjula ne bayita ssenga nga n'omuko tamumanyi ne bajja n'obusimu ne basooka bakwale abaana ne addayo n'abuuza muwala we yaliwa. Nolabira ddala nti bakola ekyo kitegeeza nti waliwo
omutendero b'emitendero gyakola ki ejabuukibwa ne singa mbadde n'okukyala nga magenze ne mukyala weekanga nti senga ekisooka ddala kuba kumanya mulenzi kyekikulu bw'amala omumanya bw'aliba atuuse omutwala mu bazadde n'abeera nga ajja kumwanjula omuntu gwakola ki gwamanyidde ddala bwekituufu kyandire kitambula abantu abandi badde ab'enkizo era abandigenzi butereevu mukolo ogukola ki ogw'okukyala okwewasenga kati nga tuvudde ku sayidi eno njagala tutunuulire ku sayidi eri endala ewasenga kati bo balina kuba batya oba beeteekateeka batya era ngaawe tugambye nti mukolo gwa kukyala era nga tusigala tukyatambulira ku nnono butereevu ewasenga naye twasuubirangayo abantu ab'ekigero abasaamusaamu okugeza tugenda wasenga bawasenga oyo abeerayo ne ssenga ennyina abeerawo kati ne ssenga oyo yabangako ne baganda be ne bannyina naye ne babeerawo nga bw'omanyi nti era oyinza okuba n'eminywanyi egy'emikago omu babiri n'ogaana nabo gye ne bakola ki ne babeerawo nabeera ng'abantu abatasusse nabo bandibadde nga 10 nga batonotono n'omuwala yennyini naye n'abeerawo ne metroni we naye n'abeerawo esebo ate baliraanwa kati balirwana nga bwe nkugambye nti omukolo gwa kukyala ebintu ng'ebino nti byabanga kutta kyama ekyama kisigala kiki kyama muyinza oga nti oyite onaawuze ono noono n'oli laba ekyama bwe kigenda okufa sobola abantu bano abakulu bano bakulu n'abakulu ekyama bakikuumanga bantu bajja bya munju tewali yadde katenti bagenda teryamanya ki ekyabaddeawo nti aba badde bazze ate tolabe ki ne balirwana tebanyiiganga singa baba bategedde nti mukolo gwa kukyala bakimanyi nti abantu baba abasaamusaamu ab'ekigero abandi badde ku mukolo ng'ogwo baba balindirira ekyamaanyi kiro ekyowa bakadde bonna abantu bakola ki baba bayitibwa ne bajja ne babeera ku mukolo ng'ogwo twongera okubajjukiza puroguramu eno eyitibwa emikolo ku MOTV tugenda kubeeranga ne episodes ez'enjawulo nga tulina aba service providers ab'enjawulo nga tugezaako okwogera ku nsonga ezimu ezikwatagana ku mikolo ate tusobole okulaba nga tutereeza oba n'okubaako engeri ebintu bye tuyiga oba oliawo bye tubadde tutamanyi mu ngeri emikolo gye girina okutambuzibwamu naye ng'era teweerabira ekutuusibwako aba Mavicom Studios Uganda bakafulu mu kukwata emikolo egy'enjawulo nosanga tweyongerayo tubadde tutunuulira ku bantu ku njuyi zombi abalina okubaawo mu kukyala ewasenga kati obuzibu bwe buli ensangi zino ebintu ebirina okutwalibwa mu kukyala kati naawe kajjamponi wabalagalira mu bbwa musanga ebintu bikoze eki bitabukidde ddala tolabe ki omukolo gw'okukyala ebintu ebyanditwaliddwa ebiriibwa byonna bitwalibwa ebyokulya gamba nga migaati nga tetunadda ku ebyo waliwo ebyennono nti kino tekirina kubulako oba ekita oba ebyo ebyennono kaakati nno olaba kuno okukyala nsuubira wali okyazizaako ku mugenyi yenna obugenyi bw'okukyala tekubaako kintu kisalire ng'eri mu kwanjula jjukira wano ne mu kukyala wabanko abantu bayinza okwogerako ne mumanyi kye mulitwala wa mu kwanjula naye wano ogenda kukyala bugenyi wa ssenga kugenyiwala tekubaako nti tulinako oba certificate tulinako engoye z'abakulu tebibaako ebyo kugendako bugenzi wa ssenga kulyayo buki nebyosobodde naddala ebyo ebiriibwa migaati nyama tooke sukaali naye naakola ki era tolabe ki
nazi kuno omuntu ng'ogenda okukyala kyandibadde kikulu nnyo okutwala ekita. Ekita ekyo saagala ogenda tutwala kyeggula lujjo banjogeza. Jjukira oba ogenze nga ggwe wasenga empewo zikufuuweeko nga ggwe omwana omulenzi. Bw'owaayo ekita ekyo oba ogenze n'okugabula ku mpewo obagabuleko oba oli abisigadde byonna bitambule buki bulungi. Kyabuvunaanyizibwa agenda okukyala n'atambula n'ekita. tandibadde agenda n'ekita. Ennaku zino batwala kuleeti ya bbiya kyekita tekirina buzibu. Batwala nnyina ne gye nalaba ejjo ekita kiriwa ne baleeta ka plastic soda. Ekita kati awo kiri kitya oba kirina kuba ekita ekyaffe kyetumanyi ng'era kirimu omwenge. neeyanziza nnyo. Tolabe ki kkiriza nti tulina enzikiriza ez'enjawulo. Ekita kisinziira ku nzikiriza. Oyinza okuba okulembeddemu Bayisiraamu abaddu ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati bw'oba bw'okulembedde yadde ekita ekyennono kitegeeza omwenge tojja kubakkaka ate kutambuza muki. Jjukira nti eddiini ebakugira. Kati baba bafuna soda ono omunene ne kibeera ng'ekiki ekibanga kyekita. Bwe babeera nga bakristaayo n'abakristaayo eddiini ebakugira omuki omwenge era bakufuna kuleeti ya soda neekola ng'ekiki ng'ekita. Naye ate kyova olaba olumu tera okukolerako ensobi ku ekyo ekita ky'oyogedde. Bw'aba soda nolaba nga soda bataddeko oluyina eyo neeba nsobi kubanga ekiteesaako lino olwo kaba kabonero akalaga nti ebiri mu kita byava muki mu lulagala mu mbidde. nga bwe balusiba ku kita. Kati bw'oba otutte soda ate n'omusibako obanga agamba nti yavudde mu mbidde okirekayo ekiri noga nti tutte soda yange munene n'otambuza oyo oba kuleeti yo n'otambuza eyo. Naye bw'obanga ogenda mu bantu abakatoliki awo ate oddireyo ddala n'ogamba nti ekita n'ofuna ddala ekita ddala n'oteekeramu ddala omwenge n'otambula mu kkowengo eryo. Esebo mwebale kutugoberera ku mikutu gyaffe egy'enjawulo. MoTV UG ku TikTok, MoTV UG ku YouTube, ku Facebook ne ku X oba abasinga gye muyita Twitter kwetuli. Mugendeeyo musubscribinge ate mube nga mugoberera enteekateeka zino. Tukyagenda mu maaso n'okuwayaamu ne MC Henry omuluŋŋamya w'emikolo okuva mu ba Zambogo Ceremonial Services. Awo wennyini Master, tutunuulidde abantu abalina okugenda ku mukolo gw'okukyala ewa Ssenga n'abalina okusangibwayo wasenga. Kati tubadde tutunula ku bintu ebirina okutwalibwa n'otutegeeza nti ebiriibwa byonna ebiriibwa bigenda bisobola okugenda. Tewaliiwo nti kino kirina okubaako kino kirina okubaako newankubadde omwenge kikulu newankubadde ku sayidi y'abannaffe bali basobola okukozesa soda ez'enjawulo. Kaakati olwo tutuuse ate no nga tonnatuuka nkiriza nkulyeko ekirimi twogedde ku bitwalibwa tugambe ebiriibwa naye ate waliwo ebitandigenze mu mukolo guno gw'okukyala. Abantu awo wakulu ebintu ebitandigenze mu kukyala ekisookera ddala mukolo nguba nti gwa kukyala ebintu ebinene tebyandigenze kugeza nga tanka. Sanga kukyala naye nga ne tanka kweri zigendera ddala. Ekyokubiri sofa set nosanga ne sofa set nayo kweri bagitesitesi egenda mukola ki mu kukyala naye byandigenze nga nti omuntu yaddeko ente nawe tuli kuki mu kukyala. Omanyi nti ebiseera ebisinga kireetamu n'oku abantu abamu batendewalirwa
Ekituufu. Yandibadde agenda ewa ssenga okukyala naye nga wala Marvin byakoze amba sijja kukola ki. Naye kati obuzibu buva ku ki? Kubanga n'awantu eri gye tugenda okukyala nabo bamanyi otussa ku minzaani ennaku zino. Kituufu. Ne bagereegeranya abako balinamu akantu mu nsawo. Muwala waffe gy'alaga. Tolabe ki omulembe gwe gugenze gutusika. Omulembe gugenze tukola ki? Okukyala ng'amaze tuli ku nnono. Bino ebiriibwa byandibaddewo ebitonotono. Nera kubanga kati abantu abamu abavubuka b'ennaku zino kyaka bakola kukyala kwanjula. Naga nti nze kati nkyadde ate nadda n'akigattira wamu ne basigala era nga bakyakituuma okukola ki? Okukyala. Gwakiwuliro ga tugenze mu kukyala naye ng'olede nga ye ayisizaawo ayina engeri nti sigenda kudda mangu naye nze nnyanjudde lumu tukoze luwedde. Ebintu ebyo ebinene era ne mukolo ogw'okukyala jjukira obuwangwa tutambulirako nnyo. Toyinza ganti ogenda kukyala n'otwala ekifaananyi kya maama Nnaabagereka n'otwala ekifaananyi kye Ssaabasajja ebyo tebigenda. Certificate tezigenda mu kukyala naye bikolebwa mu mukolo ogw'ekwanjula. Kakati onanga tukyali awo wennyini. Yesewo tugamba okukyala kw'owa ssenga naye ennaku zino ndaba abantu bakyala ate mbakadde. Si wa ssenga mu bakadde. Kiyitibwa ki ekyo? Kati nno era tuzzeeyoko n'okukyala mu bakadde naye bakyalayo. Kubanga okukyala kitegeeza obugenyi bw'oyinza okulya buli wantu. Oyinza ogendako wata n'owagenyi walake mu bakadde oba okyaddeyo. Naye okwanjula kubaamu okwanja ensonga. Kubaamu okwanja ki? Ensonga. Naye n'okukyala obugenyi bw'oli ewa ssenga. N'ensonga n'obbuli ewaani? Mu bakadde. Naye ebikolebwayo kye kikulu. Ebikolebwa bye byawukana mu kukyala ne mu kwanjula. Era omwana omulenzi asogera n'akyalako mu bakadde. So kati si kibi okuba nti tokyadde wa ssenga. Kituufu. N'okyala mu bakadde. Naye mbakadde kati awo ssenga aba alina okubaayo. Kubanga era bwe tuba nti mu kukyala teweekanga ennaku zino ensangi zino bakola ekintu nga kye kimu. Jjukira gye twavudde eri nga omukolo guli ogwakiyita mu nja tegwakolebwa. Kane baagala bakigatte. Ssenga n'agamba nti nze nja kwesitula nzije ewa mukulu wange. Abako bajje wano kyonna kibeere watya? Bakigatte. Naye era ng'osigala tova ku nnono. Kubanga ku mukolo ogw'okukyala omwana omuwala y'aba alaga ssenga mukwano gwe. Temutuuke ate n'ogenda mugenza dde muli mbaataata mbakadde ate n'osanga ssenga y'alaga abazadde. Yadde bataata babaawo naye kuba mwana muwala alaga ssenga mukwano gwe gwalikwata mu maaso eyo n'amusala amutwala mu baki. So mu kaseera ako tewabaawo ssenga kulaga bakadde mwana mulenzi. Aba tuba tuvuddeyo ate mu kukyala tubagenze mu kwanjula. Wankubadde babaawo naye yoona alaga era n'alaga ssenga. Ensobi zikolebwa okukyala kwa mirundi mingi nga ssenga ajja n'amuteeka n'ekimulagayo kulwa muwala wange. Kati olwaba mpozzi balina kye baakweka ebbali kukyala kwanjula. Baagadde bakigette kubanga kisoboka ennaku zino nga kukyala kola ki? Baagadde weekanga olumu olw'obufunda bw'ensawo naga tukyale nga era kwe kwanjula kiggwere ddala abaana bagende bafune saakalamento. Weekanga bakizingidde watya? Wamu. Kubanga olumu weekanga n'okwekanga kati nga ffe abakola ku mikolo ne bagamba kukyala tonotono. Ogenda otuuka ku mukolo nga kiri kikambwe.
n'ekigambo nga kyakyuse kuliko kwanjula n'osooka obirowoozaamu toddeyo bampise kukya ate kati ndaba kwanjula n'enteekateeka yennyini si eri kozi bw'ajja ndowooza naawe okifuna bagana tulina omukolo gwa kukyala era okifunira mu perspective eyo nti omukolo mutonotono gwa kukyala era bakyongera nako mutono gwa munju era wabula pozi waliyo akatenti ebweru abatakanga bw'obimanyi tujja kunya mu nnyumba ogenda otuuka wali nga teeti ziri wali diko y'amaanyi gwe nno bagamba kukyala era akasente mwakkanya okusinziira mu kukyala tuuse wali ekintu kinene kati nno ffe abatambula n'ebyuma gwe nno ng'okyusa bukyusa lulimi n'oganja siina kyakukola kati ffe oba watambudde ebijja mu kukyala ne ssente ze mwakkiriziganyaamu genda otuuka ng'ekintu kinene kigaziye entambula gy'oba watambudde nayo abantu tobanyonyole nti nze bankola bwe bati waliwo tasobola kwogera oba olumu tumanyi n'okuvuga n'ogamba kyandidde n'oyogera neeyagize nti bino si bye mwakola ki mu agreement gye twakola si bye mwampangisa okukola either mubaako engeri gye mugira gye mulamira kigattamu tukwasaganya omukolo nga bwe gulina okukolebwa because byawukanamukko tugenda mu kuwummulamu maaso naye nga tetunagenda mu kuwummulamu njagala obbategeezaako Victoria's Feeds basangibwawo Kaliisizo opposite Rotary Triangle ng'okkirira ku poliisi batunda emmere y'ebisolo yonna n'enkoko wamu n'ebirungo etukomewo. Oli mu kulaba Mo TV, gaziya okumanya kwo. Emikolo ku Mo TV ekutuusibwako Mavi Home Studios, creating memories for life.